Bannayuganda wakati mu kubuusabuusa ebya bbomu era nga bagamba nti bino bitera okubaawo naddala nga tugenda mu kalulu tusembedde akalulu ka 2026 bbomu zitandise kati sizoni etandise bbomu zitandise kakati era munnange bubuufu obwo abantu nga beebuuza beewuunya obwangu poliisi bwekozesezza okubeera nga etegedde omukyala abadde omu ku abo ababiri ababadde beetisse bbomu beebwatudde nti bamutegeereddewo mu ssaawa emu yokka babadde bamaze okutubuulira ebimukwatako abantu nga bagamba obwangu nga bususse. Kati ate era munnange tekyewuunyisa ku biyinza okwogerwa byatandise dda munnange okubeera nga byogerwa ng'ejja samwasamwa anti Honorable Frank Mwesigwa agamba nti ensonda zibabuulidde mbu abatujju abo balina akakwate ku kibiina ekya Nuupu era nga munnange bwe biri Andrew Mwenda tanaba kuvaayo kwogera naye munaatera okubuwulira nga bakakasa bino byonna. Mujjukire bbomu ezaabwatuka ewa Digida bwe muba mujjukira ezaabwatuka ewa Digida era twali mu lockdown ne zibwatuka jjukira mu lockdown twali mu campaign ez'akalulu ka 2021 era yali enanga yakisiinyaako nti omukyalo omu kaawonawo yagambye nti abaabwatudde bbomu babadde bambadde essaati nga ziriko people power naye ndowooza bagenda okulaba nga tekigenda kutunda tebakyongerayo nnyo ne bakisalizaamu awo. Kakati munnange bino buli omu ng'abitunuulidde nga bibiri era ng'abantu bakyalinawo okubuusabuusa okw'amaanyi nti ababadde ku pikipiki abakedde obukeezi okulumba mbu abalamazi emunyonyo wali kubasirika bwe batyo bbomu ebabwatuseeko era nga kigambibwa okuba nti omukyala n'omwami gwabadde naye abadde avuga bonna bafudde pikipiki neyonoonebwa kubanga okubwatuka kubadde kw'amaanyi nnyo okuleesewo okutya n'ensasagge. Kale munnange mu luguudo awo ebifififi ne bimansukamansuka awo wonna wonna naye nga bwe kiri nti munnange tuba tulinze a few moments later abantu bo bagamba ki? Abantu bagamba nti bino tebamanyi lwaki biriwo kiseera kino, lwaki buli wabeerawo embeera katugeze nga tugenda mu kalulu bagezaako kuteekawo embeera kubanga jjukira nti waliwo bbomu ezapangibwapangibwawo mujjukire emabega kaawo mujjukira nga Nuupu eri mu kukola tuwa yaayo first phase mujjukire we baatambula eggwanga lyonna Bobi Wine basooke bagende emunyonyo eruweero alyoke awanda omuliro omuganda wange mujjukira bbomu baazitega nga webazitegulula era okukakkana nga tewaliwo nnyo kyamaanyi kwegamba kiyinza kutiisa kiri awo naye ku guno omulundi munnange bbomu yiino ebwatuse era nga tetunnaba kumanya kawonvu na kagga naye already yo poliisi yatubuulidde dda nti omukyala ekifaananyi kye bafulumizza mu ddakiika 6 zokka nga ekikangaba kino kimaze okubeera nga kigwawo bbomu emaze okubeera nga ebwatuka bano batugamba nti mujjukira bbomu eyabwatuka ku CPS omusajja eyali agyesibye n'ebwatuka naye n'emutta 221 nti omusajja oyo ye taata w'omukyalo oyo ekifaananyi ekyo nga bw'okiraba awo era nga munnange bwe tutyo ffenna nga bwe tubifuna kakati wabaddewo okubuusabuusa era nga abantu bagamba yii sipiidi ng'ebadde y'amaanyi okufulumya ekifaananyi ekyo n'okubeera nga ba-identifyinze omukyalo oyo sipiidi ebadde y'amaanyi kyekisooka
nga tebannaba kubeera nga babiteeka ku Nuupu nga omukulu omu bw'atutegeezezza owa Pierre Oyunga bitugenda okubeera nga tubiraba. Naye lawyer Godwin Toko ye bw'atyo alaze okubuusabuusa kwe nti bakozeseza sipiidi y'amaanyi security agencies nga zanguyiridde okubeera nga zitegeera omukyalo ono suicide bomba nga bamutegedde mangu nnyo kubanga bibaddewo ku makya g'olunaku olwokubiri nga ffenna tukyali mu kiyongobero tukyali mu kutya mu bunkenke obw'amaanyi. Security agencies zabadde zatubuulidde dda omukyalo ono yaani era ani kitaawe. Kakati nga bwe nkutegeezezza nti lawyer Toko bw'atyo nga yeebuuza nti nga sipiidi bakozesezza y'amaanyi nnyo kuba mujjukira nga bakakuba Katumba Wamala Gen. Museveni nga tannaba na kulaba ku kisosonkole na kimu eky'essasi nga n'aba forensics bakyali mu kunoonya abakugu bakyali mu kubikuŋŋaanya ebisosonkole nga yatubuulidde dda nti emmundu eyakuba Kagezi era yeekubye naani ne Katumba Wamala. Abantu ne bagamba bannange kiki kino akitegedde atya? Kakati munnange bano batugambye nti mu ddakiika 6 zokka y'essaawa emu nga batutegeeza nti omukyalo oyo omu ku abo ye taata ye muwala w'omusajja Lumira Mwoyo eyebwatuukirizaako bbomu ku CPS. Kakati Toko ku mukutu gwe gwa X n'atutegeeza nti ng'oggyeko okuba nti batulaze ekifaananyi kya suicide bomb ono just mu ssaawa emu yokka nga bbomu yakabwatuka, naye ate ne batubuulira mangu nnyo nti era muwala w'omusajja eyafiira wano e Kampala 221 Central Police Station obulumbaganyi bwa bbomu obwo ng'ekyo kibadde ate kyangwangu nnyo. Kale munnange kino nekyongera okubeera nga kireetawo okutya nti kubanga omukyalo ndijjukira nti bbomu emukubye n'emuleka buliri nti obufiifiifi bumansuse buli wamu. Kati mu ngeri gye bakozesezza ekifaananyi amangu awo okubeera nga bategeera omukyalo ono, ekyo nakyo kireesewo okubuusabuusa n'ekigenderwa ne bakitegeera amangu ago. Kale Toko bw'atyo bw'agambye era ne bannayuganda abamu beewuunya bakyagamba poliisi ng'eyanguyirizza mangu nnyo. Kakati bwe batyo nga bamaze okubeera nga batutegeeza nti bo intelligence yaabwe yabadde yategeddeko dda ndowooza ku bintu bino byonna era nga bwe batyo nga batutegeeza nti obulumbaganyi buli obwaliwo 221 nti akabonda ako era kalina akakwate ku kano naye nga bw'obiwulidde awo nti akabonda ako bano bwe babadde bava kalina akakwate ku kali akabwatulazira eza 221. Kakati ate munnange tubadde tukyali awo. Frank Mwesigwa bw'atyo ng'atutegeeza nti okusinziiramu ku nsonda ezeesirika ezaabwe nti obulumbaganyi buno obw'ekitujju bulina akakwate ku kibiina ekya opposition ekya National Unity Platform era obubaka butadde ku mutimbagano wonna nti intelligence bwetyo bwegamba nga bwe ntukutegeezezza nti already bino ebigenda mu maaso abantu babiraba era nga beebuuza nti lwaki bizze bwe biti mu kaseera kano, kiki bagezaako okuteekawo, lwandibanga lukwe okugaana abantu okukuba rallies. Kakati munnange Mwesigye bw'atyo awandiise n'agamba nti ensonda ziraze nti baterarisi bano balina akakwate ku Nuupu era ne yeebaza ku mukutu gwe ogwa X nti yeebaza nnyo eggye ery'amaanyi erya UPDF
okukosa ne CDF General Muhoozi Kainerugaba mbu ne security forces zonna amaanyi gezitaddemu ne yeebaza Uganda People's Defence Forces okukola n'obwangu obw'amaanyi okusobola okuyimiriza obulumbaganyi buno. Naye tatubuulidde nnyo nti linki kyeriwo wakati w'abatujju bano ne Nuupu n'abagambibwa okubeera abatujju, kubanga muganda wange wane Uganda buli kimu kisoboka, era abawagizi ba Nuupu bwe batyo bamulumbaganye bakyagulumba naye bye bakyamugamba naye nduhuuza ali mu kubisomaasomamu, kubanga bagamba nti bagezaako kubeera nga ate basiiga Nuupu ekifaananyi ekibi. Naye bino byonna abantu babirabanga nonsense, era bo bagamba nti buno obukodyo buno nti bwakolebwa aba NRA mu myaka egy'oku98 era tebabyegaana, byali bikolobero byabwe mu kutega abantu bbomu n'okuttisa abantu mu ngeri efaanaganaku bwetyo. Zibbaasi baziteganga mujjukire mu Northern Uganda eyo. Kale nti obwo obukodyo NRM yo kenyini tebwegaana era baabukozesanga. Kakati essaawa ne batukakasa batya nti si be bali mu kintu kino, era nga bagamba nti ebyo byonna munnange bikolobero bya Muhoozi, kubanga ayagala kuimplicatinga Nuupu, byonna ayagala kubiteekako Nuupu bo abantu bwe bagamba, kubanga okubuzibwawo kw'abantu, okuttibwa kw'abantu n'okutulugunyizibwa kw'abantu byonna bikola bya kitujju, ate ng'olwedde Muhoozi yatugamba juzi nti byonna bye bakola abasajja be byonna biri ku ye, yabatuma yabalagira okukussa obuli bw'enguzi, emirimu okubanga bagiwa baŋŋanda na mikwano, obwannantagambwako n'obwannakyemalira, obutemu, byonna muganda wange mu regimu eno oyinza okugamba nti be baana baliwo, ye order of the day. Kale munnange bagamba nti singa omukyala aba ayogera ku mujja bwe tayinza kumwogerako kalungi yadde n'akamu, kale tebasuubira kati omuntu nga Mwesigye okubeera nga ayogera ku Nuupu akantu akalungi n'akamu, oba omuntu yenna okuba mu NRM okwogera ku Nuupu akantu akalungi n'akamu. Naye nga ebyo byonna byonna eby'obutujju ebyazibbumu okubwatuka tusuubira okuba nti bigenda kweyongerera ddala, kuba ku guli omulundi baatugamba baagala kwokya kibuga. Kale bino byonna protest vote yebireeta kyonsooka kibaagala okubeera nga babiyiya Nuupu. Bagezaako okubeera nga bafabricatinga statements, okubeera nga bagetaageta, okubeera nga obukulembeze bwa Nuupu babusiiga ekifaananyi ekibijjukira nti waliwo ekiteeso bwe baali mu UPDF High Command nga bagamba nti Nuupu baali badde bagiwera, era nga bagamba nti kino kibiina kya butujju, ekintu ekirabika ndowooza nga kiyinza okuzitowamuuko okumatiza abantu, era nga bagamba nti bakitekeko gw'obutujju, nti oba oliawo n'abakulembeze baakyo babakwate babaggalire bagambe nti batujju. Byonna muganda wange bikole, naye ky'obumanya nti bw'opulaaninga ne Mukama Katonda apulaaninga, wandikola ekintu okulumya gundi naye n'omaliriza ng'ate oyambye muyambe. Sigenda kuzuukawo nnyo wano muganda wange, naye nga eyo ebadde bbomu n'ebigikwatako ne poliisi nga bwetubuulidde n'ekifaananyi ekifulumizza eky'omuwala oba omukyala gwe bagamba nti kitaawe y'oli naye eyeesibako bbomu ku CPS 221 ne mubwatula. Obwangu bwe bakozesezza okubeera nga ba-identifyinga omukyala oyo bwewuunyisizza nnyo, okukosa n'okubeera nti already balandise dde okubiteekako Nuupu, era tukyayongera ndowooza okuwulira amaloboozi amalala nti Nuupu batujju, Nuupu batujju. Kubanga jjuka yali campaign nga ne Tumwine akyali security minister